Thank you.
essomo erisooka ekitambiro kya jjajjaffe Ibulayimu bye tusoma mu kitabo ky'amasooka. Olwatuuka obudde gye bwagenda, Katonda n'abuuza Ibulayimu n'amuyita nti, Ibulayimu, n'addamu nti, ndi wano. Katonda n'agamba nti, tola mutabani wo omwana wo omu yekka Izaaka gw'oyagala ogende mu nsi ye Moriya, eyo gy'olimutambirira ng'ekitambiro ekyokye ku lusozi lwe ndikulaga. Bwe baatuuka mu kifo Katonda gye yali amulagidde, Ibulayimu n'asimba omwaliro n'ategeka enku n'asiba mutabani we Izaaka n'amussa ku mwaliiro ku nku kungulu. Ibulayimu n'agolola omukono gwe n'akwata akambe atte mutabani we. Naye malayika w'Omukama n'amuyita Ibulayimu amukulu n'agamba nti, Ibulayimu, Ibulayimu, n'addamu nti, ndi wano. Malayika n'agamba nti, tositulira mulenzi mukono gwo, tomukola kabi, kuba kaakano manyine ddala ng'otya Katonda, tonyumye mutabani wo omu yekka. Ibulayimu yasula amaaso n'alaba seddume w'endiga amayembe gaayo nga gawandidde mu kisaka. Ibulayimu n'addira endiga n'agiweereza ng'ekitambiro ekyokye mu kifo kya mutabani we. Malayika w'Omukama n'ayita Ibulayimu omulundi ogw'okubiri ng'ayima mu ggulu n'agamba nti, neerayiridde nze zennyini Omukama y'ayogera, kubanga okoze kino n'otonyima mutabani wo, mutabani wo omu yekka, ndikuyiira emikisa, ezadde lyo ndirifuula ddene obungi ng'emmunyeenye ez'eggulu n'obukerenda bw'omusenyu ku lubalama lw'ennyanja. Ezadde lyo liriwangula ebibuga by'abalabe baalyo. Amawanga gonna ag'ensi muzadde lyo mwe galifunira omukisa nga y'empeera y'obuwulizeewo. Ebyo Omukama y'abyogera.
Yetisoma mukaru wa Paulo Timoteo ya wani ida abiru. Abolugani, obaka tonda alikukudarafi. Ani anatwe simbaku. Olawa na mwana weye njini teyambali ina. Na kuwayo ubeda pepe ina. Ngoyo amtu wate. Yone alema atia ukumitu uedaku. Ani alikubiniza abalonde wa katonda. Ye katonda ate abakukusa. Ani okutule nsonga. Ye Kristu eyafa. Ate njini nazikia. Oyo alikubiniza wa katonda. Ate alikubiniza. Eyo. Thank you.
CTV. Good news for all. It's unbelievable. Now, companies, businesses, and organizations can make bulk payments easily with Centenary Bank's corporate center SWIFT to anyone without the need of a bank account anywhere, anytime, just like that. The recipient needs only their phones, national ID, and token number received via SMS to withdraw money from any center agent nearby. The Centenary Bank's corporate center SWIFT is simple, secure, and convenient. You think it's too good to be true? Visit any of our branches countrywide or visit www.centenarybank.co.uk to know more. Centenary Bank. Centenary Bank is a member of Center Group regulated by the Bank of Uganda. Customer deposits of up to 10 million shillings are protected by the Deposit Protection Fund of Uganda. Terms and conditions apply. Did I marry you to work for other people? Now, listen to me carefully. You are supposed to be at home, cooking, taking care of me and my children. Please, never to think about working. Never. You see, she wants to start working. No, my neighbor, calm down, calm down. Should I tell you one thing? It is good for your wife to work. Come and see how my wife and I have achieved because both of us are employed. Look at this nice house and our farm. All this was possible because we are both working. Even our children work with us in the farm during their holidays. You see, neighbor, when you work together and share responsibility as a family, we create a prosperous, happy, and peaceful home. A family that works together and prays together develops together. It's okay, my dear. You can start work. Wow! This message is brought to you by Uganda Episcopal Conference in partnership with Trocare. Unbelievable. Now, companies, businesses, and organizations can make bulk payments easily with Centenary Bank's corporate center SWIFT to anyone without the need of a bank account anywhere, anytime, just like that. There is yeah.
Thank you.
Thank you.
bugazi naddala ebigo ebya abasesolodoti bannaddiini n'ebirala byonna. Taata omulungi, Katonda atudde waggulu ennyo ali mu nsi na ku bantu bonna, tukusaba otwongere obukuumi bwo n'okuŋŋamizibwa mu mirimu gy'essaza lyaffe, naddala nga twetegekera okukulemberamu bannaffe ennogobo omwaka ogujja mu 2025. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Amen.
Parizawa, Chichiwa, Obi, Odoi,
I'd like also to recognize Janet, as it
Gracias.
Wakwaniza abagenyi abo na kuba abegase mu
Thank you.
Ebibatabatisi ebitondotono biri mu katabo akafumbizibwa betwala
Foundation.
Mukwate ndabe, mukato kani na
Okay.
Islam, what is Hajj? Hajj, you do what is Islam, you have to take a couple of years, who do you win? Or where are you going to say? When you put it there, get another part, financial part of the world. What do you want to do? What do you want to do? You just put it in the bank. Say, when you say the bank, you have to pay the bank. You have a bank at you. Yeah.
Gideon now. Ibrahim where
UCT.